Robert. Odda wange oli kubwawo. Asiti nina byendi mu kugattagattamuko wano byendowoozaako. Kinsonga kyeyo ng'opalapalanya gwe n'ebitajja. Sisita rero biganye. Oba obitegeera oba tobitegeera njagala kumanya kimu. Ngeri ki gy'ogenda kusasulamu senga sente ze? Nazo ensonga ze zimu ze ndi mu kulowoozaako. Naye nga ddala Robert walina kizibu kye ekikusabisa obukadde 5 Robert wali ogenda bukozesa ki? Sisita go ge mazima nange naye simanyi na kumanya. Wezo sente zinnumira ddala. Nga senga obulumi bwalimu nange bwe bulumi bwempulira ddala. Sente nagenda zikyakalamu bakazi. Kunywa mwenge, kunywa simanyi biti, wuyo swimming pool, wuyo muziro gizaawa mbawadde. Kyekisinga okunnuma ekyo. Sente nisitalina kinazikolamu wadde. Kale wulira. Kintu ekyo kinnuma mu mutima naye wakuba mwena musaala kitegeera. Mazima n'otasaasira mukazi asiiba mu bulobo bw'amanda ng'alenga amanda ge n'omuggyako obukadde 5. N'ogenda n'okyakaza abakazi n'odda mu kunywa omwenge. Robert onswaza. Robert senga nga yakwagala. Nga gwe mwana gwatasobola na kumma kintu kyonna ddala n'omubba obukadde 5. Kibi nnyo. Nze ntya n'ogamba abantu nti oli mwannyinaze. Vaawo naawe. Tolina kyongattako. Nze sikulimbo ndeetera n'okwagala okugamba nti singa kale nazaalibwa omu. Awateeka kwogera bw'otyo naawe. Kati nedda ongattako ki? Olaba bano bane n'abantu baab'omu nnyumba Robert tonzimba. Nze mwana omuwala ate nze muto. Naye nkubuulirira nga nze mukulu wano. Bakubulire kusiba Biswahili mu mutwe. Toyina magezi oba gwo omutwe ngalabi. Oba ngoma oba kiki nze simanyi. Olabika oyina ddebe ku mutwe. Kiki? Kitu hii Uganda hii. Wafana. Mugabo muti. Aje tulije baleko. Kale. Jeba. Kale. Kugamba chafanya. Wendi. Zibulirawa? Na mwendi. Tutova. Bade sisuubira. Sibyangu. Okuva luli ebiru. Paka kati. Ngaje ndi naye sina tabu. Mberaji. Mbera simbi. Ziri bwato just. Bwato. Aja kuba bulungi. Naye banange. Zire eri ensonga zataka. Wazikomirawo. Bali abayaye. Abali bagala kunziba bubbi bayaye. Tabayina ade kiwandiko n'ekimu ku ttaka, tabayina ade obujulizi, naye bamanya mbu ina ssente nga bagala kunfeera bufezi. Nenge ttaka lyali lyange buli omu ng'akimanyi. Bali banjagala mu bwagazi ssente ate balina obujulizi. Tebalina bujulizi bali bayitetenkanya banja bana Uganda bazibo. Batekayo ebisango mbu ttaka nabbali bebi kinenga bali baagala ssente. Era mwe mwebale mwannyamba. Nze nabalaba nga boogera bingi nenkitegeera. Bapanga bigambo. Wakikola oti? Ate kasamwa bakusaidi yange. Nemulaga ensa amazima. Nti ono ye mutuufu ate bali badde bakyakola ki? Tewali. Kasamwa mbeererawo. Neera namaliriza buli kimu kati biri mugigenda mu maaso. Awo tukukulisa. Totumanyi gwe wakola kubanga temuli ku saidi yange. Bali bantwala. Kati okugamba tuwagizimba. Kimuli kiri bulungi tewali buzibu. Era mwebale. Mwalaga amazima nti ddala Uganda Police ekolera buli muntu. Temuli mukyekubiira. Mwankola bulungi nnyo. Naye baba bugaga toli mwangu. Oli kuzimbanya tosobola n'okukubira afande n'okigamba ti afande owaaye. Ndiye eno ekintu kati mwakikolede bulungi kati nteredde nfunye ekyange. Badi sinadda mu balaba. Nira bimbasanze konze. Kasooke nnyimirire. Nero bina tewani nvumye. Ekintu kyowooza nti simanyi oswala nsi okubeera muganda tewandi kyogere nakyogerako. Anaye katonyamba ki? Ate emba sina kyenkuyamba. Gwolowooza okuzaala obw'omu kirungi nnyo ekyo olowooza nti sina kyenkugattako. Gw'omanyi abantu ababonaabona mu nsi eyo nga ye nga bamuzaala omu naye ng'ayaayaanira okubako ne muganda we. Ate si n'agamba nti singa mbaye n'ekiganda kyange kiranga ki Robert ne mmanyirirwa. Obw'omu buluma. Twaliza muli bye weeyogeza. Ogenda nno ne weeyogeza abantu ne balowooza nti olimu ku magezi naye totegeera. Kale singa wali Makedo waakiri. Kisobola kunjagaliza. Ne mmanya nti oli awo nina kuyambira awo. Teri Makedo yeewola ssente z'abandi. Bina obwenzi buno bumbonyabonyeza. Simanyi na kumanya. Mazima nenkera ku makya ne ŋŋamba
kanve ku bawala nve ku bakazi nemba nakafuma gate we papa naba akawalanga kalunjezena nenzigwamu nemira amangota onyanga gambo babumpendulira buwendulizi ali nokakola nako nikakkiriza Robina nina ekikompe kyenetisse kyenetaaga okuntikkulako nze simanyi nakumanya. Teweeyogeza biboozi bya kisiru. Weeyogeza ebyekisiru ate oyogera ebiruma. Senga saabusikira busikizi naye ekizibu nasikira busikizi. Wangi? Ani yakuwa ekifundikwa ky'obwenzi? Ate gw'osikolooza bisigala era by'otambula nabyo. Nze nange saagala kuba mwenzi, saagala kunywa mwenge. Gumaye emirundi emeka gye nsaba Mukama abitwale n'abinnemezaako. Naye waliwo Robina ekintu nawe ekikusukulumako ne kisukka we kyandikomye. Nenkuwa omugugu gwe neetisse Robina nengukutuuza ku mutwe gwo ogwa bugwiddalo nze nkubuulira. Nze nange mbeera nyo ekintu ekinsindiikiriza niwe nafuna ezo miliyoni 5 kyansindiikiza ekinsindiiza okakkana nfunyeyo abakazi oba bali mukaaga sikyabajjukira n'amanyi. Kale n'omuwulira n'omutunuya n'ojjula okukaabaaga Yesu Robert kiki naye waliwo kye sikoze. Ebigambo mbikugambye sente zange zennyini nzikuwadde n'ezimu n'ozeetoolera nga sizikuwadde wagenze kutwala za ssenga. Simanyi ye ssenga simanyi yabye ebintu bye tubali twogerako eyo munda ne ssenga era simanyi kiki kyengenda mukolera nze oba Robina onsasulireko kuba bbanja ddene. Ogambye ki? Nyamma onsasulireko. Nkusasulireko bwe wali okyakaza abakazi bonnaliko. Robina tewandiyombye. Nze nkooye ebizibu byo nkooye ebintu ebyekisiru bye weekoza. Munsi twasigalawo babiri. Ne bagamba nti nkuzaala. Ebyo bye weeyogeza temuli makulu yiya bw'omusasula ssente ze. Ayo bye namusasula nti nze atakola nakola. Nandibadde ngamba nti nsayeko piisi y'ettaka wali muntunde musasule n'ettaka lagenda diteekako kaviyeeti. Sisobola kati kutunda. Katonda nno yansaasira. Kubanga walikoze ebyekisiru byo byonna singa teryaggwawo dda. Naye naawe mugaga ozilimba nawe. Bange neno omuntu azirwanira mu kutaka zo n'ozimba. Tosobola kugamba nti owaye kangende mu station nyonya fande oba nkubireko simu. Mwabantaasa. Naye olaba eno kitundu. Ndoza abantu abatono abagaga batono basiimamu. Abantu abatono basima bamanyi nti zino emirimu tuzikola nga kituufu oba si kituufu. Ane mubeera ku kituufu essaawa yonna. Afande John. Naye ze neewunyisiza. Naye kati lwaki wano mu senta wano. Lwaki abantu bazibeeramu bazikayana no mu mutaka. Nange bintabula. Sibitegeera ndaba abantu bangi bakayanira ttaka. Olaba waffe ziri mu kyalo. Mwaruwa. Abantu tebazikayaniramu mutaka. Ttaka zireyo zirifa. N'omuntu omukulu oba muzeeyi n'afa. Abasika zino ne babeeramu teri azikayaniramu mutaka. Buli omu abeeramu yeeyagalidde ali ku bibi. Kitegeera. Naye n'oziraba wano buli omu ajja ng'ayagala attaka ne bakayaniramu ettaka ziri kyapa kimu n'oziraba abantu nga bali 10 bazikayaniramu oziraba. Kiva kuki? Ani kati afande ky'olina okumanya ewammwe kyalo ne kati eno central buli muntu kyadduka ajja buli omu ava gy'avudde ajja mu Buganda kyovala benkana ez'ettaka nnyingi kyakubira ettaka sava teringeri wamwe mwaluwa ettaka lya wano lya bbeeyi kati buli omu ayaayaana lwaki labeero ne fuuti 2 nenga ziri mu kibuga wano. Nenze simanyi ku lwaki abantu abamu tebamatira poliisi naye ng'ate poliisi tubayamba nnyo. Andi kati okusinga abamenyi b'amateeka ddala bemukutte tebayinza kubaagala n'ate bemukoledde obulungi nga ffe obukozi tulina okusiima kubate mbakuntasako abo bayaayi singa ndi mukomera mu bintu ebitaliimu n'oli bwe mubaateeka gwe mukutte agamba mukoze bubi era ayomba nti poliisi mbi naye nze sibayinako buzibu okumanya ndasiima ambayo ne kacyayi wangi kankoyo kacyayi afade mwakola bulungi nnyo mugaga atuwadde style nze ssebo kale naye babula olimba obuzeemu bbanga ennene nnyo wendi kati saawa yonna ngenda kulaba kati saawa zino zigendawo angenda ali kuoshingibe kujyawo mu motoka ate nsooke nzire ku sayiti oletuwa soda kale kuddamu banoonyako zirabire family nga bariki wuyo Robert noonya ssente osasule ssenga. Oba eno ennyumba tugiteekemu abapangisa igwe ogenda osulayo mu kasitoowa nze nsigalemu eno luumu yange. Naye olina amagezi otegeera bulungi. Oba ofumbirwa oli omusajja gwe nakulaba naye ogende nze nteekemu abapangisa. Kale nkubuulire ne bwe nnaafumbirwa emirundi 10 mwago eno ennyumba tegenda kuyingiramu muntu atali waawo. N'ez'abapangisa eziri emmanju gwazijja mu ssente n'oziteeka mu bakazi bo ne munywa omwenge ekyalo kyonna. Kakati taata n'ennyumba ogiteekemu abapangisa olwo aba wano bo bakole batya.
ebyo byonyumye ebibozi by'ekisiru byo gende ng'okola ebikolobero byo kubanga ennyumba ogenda giyiyiza amagezi gwe ssebo tereera. Kale bino bo nnemisezza naye senga agambye agenda kunsiba. Kale singa yakusibya luli lunaatagwa na pressure n'akutwala lumu ne tumanya. Era mpozi ngero nonzijayo. Nze ngene nebakewo ba olunaku lumu oba bbiri omala onzijayo. Nze ndaba olooto otunula. Kubeera okimanyi bulungi mu nsi twasigalamu babiri. Naye nkubire Robert gwogenda kubeera awo okola ebikolobero byo kubanga Robina waali ku luno bakusibeko. Njagala obeereko mu kkomera Robert oddemu ku magezi. Mwana gwe lwogenda okuddamu amagezi kati tolina oli kipapula. Ye bannaye Katonda ansaasire aleme na kuwoza mbu mwana wa mwannyinaze akusibemukko obeereyokko. Robert nkuleetereko ebyokulya mu kkomera nkujjukize. Naye Robina wakuba nti mundaba bubi naye singa mbadde nkola nga nina omulimu gwange nga nina ssente zange ebintu bino tebyandibaddewo. Saakuwa ssente z'ebbaala zojja mu bbaala oziteekawo. Banziba abakazi bazibba. Kasitozi w'abakazi neera genda mu bakazi bo bakuwe ssente osasule senga nkoye ebibozi byo ggwe. Kale kuba kati gwe ndaba tolina kyonnyambye naye kye mba nkola kangira nsanze nina gye ndageeyo kangira ngenda eka eyo ngiye ku magezi nkozese ku bwongo mbeeko nze kandowoozeeko. Bwongo ki neeyo ecupa y'omwenge. Ate kati nawe tolina kyonnyambye olina kyongasizaawo wano. Era sigenda kuyamba nsaba ebintu byakuneesiriwalizaako okola ebikolobero byo ssebo nze nkwate mu nsawo osasule nedda ssebo olina okuddamu amagezi gwe ssebo. Abanga talina makulu wabula wansala kyanamu nawe wansala gwala nobubamu bwoguki. Mwana gwe enviiri zibadde zintamidde ku mutwe nga zinsiiwa. Naye gwe zino enviiri ogenda kukola otya muli situka omuyitirivu. Bannange kyokka ekyewuunyisa nno kiza buli wembadde mugambo zijjayo nga ŋŋamba enviiri zikyali nnamu. Gendako zijjayo zikyali nnamu. Zino enviiri ezikaddiye bwe ziti. Kugambye mbadde nabikoowa nga nsibako bitambaala nga nazikoowa. Naye simanyi waakomerawo nga nzisumuludde anti saamugambye. Agenda yomba yeki. Naye Folosa ate naawe ndekaamu. Kyogamba oyo omusajja nga bwe mulaba ne ssente z'ayina asobola okuyombera zino enviiri. Naye gwe omusajja owange olowooza mwangu omulabawo nga yeesesa yeeyisaako tafulumye wano nga genda yeesesa. Ajja kuddaana eno nga nzisumuludde owulire ettagali. Folosa omusajja oyo muwaayiriza ku ndaga gyandazeemu essanyu. Mbutuufu nedda omusajja oyo muntu mulamu nnyo tasobola kuyombera naawe buno buviiri ku ssente z'ayina. Baaba omusajja owange omulaba bulabi awo ng'atambula mu kkubo n'omusanga n'akusinikira amannyo naye omusajja owange muzibu. Wali awuliddeyo baaba abasajja abalina ssente nga tebazigaba? Omusajja wo tandabikira butagaba ssente olaba nze ansimbye kyebiri kunywa bunyi sooda. Kale omuwaayiriza naawe. Kale gwe gamba nti mumuwaayiriza naye nga nakubulidde ekiri ewaka wano ako nakusoniddeko katono. Leka naawe. Kyogamba nze wandaba abikkako bubisi. Bw'alaba abantu abikkako n'asimayiringa. Naye nze mmanyi kyendiko. Madde simanyi nti naawe olina ebizibu ng'ebiri ewange. Ate ebyewange bisinga ebyowwo kirabika. Naye baaba ebyo nga bikyali awo. Mbadde kyekyandeeta naluli ewuwo ne sikusangayo. Mbadde nina akasente kange mbadde nkuŋŋaanyaawo. Nali njagala nkakuwe. Otandikawo ka bizinensi akatonotono kuba nze sisobola tandikawo bizinensi kizza ayinza okuntabukira bwe ntandikawo bizinensi olabye oti. Sente z'oyogereramu zo sente nga mmeka? Nina mbadde nkuŋŋaanyaawo mpezezaawo emitwalo nga 8 naye mbadde njagala nzikuwa otandike bizinensi. Naye sisita ekyo naawe okiraba bulabi olaba gwe kizza tasobola kukkiriza kukola olwo ate nze kali kamuwonge kange nga bw'okamanyi ye ne kamanya bumanya mbu nno natandise okukola. Tekasobola naawe. Naye ko tekakyusangamu buyisa bwako. Tasobola nange kunzikiriza era nange ajja kumbuuza sente wazijjeewa. Omwana yaddanzise. Ate n'okufa si kwangu.
okufa si kwangu ogendera ddala bwotyo n'ozaawa n'ogendera ddala bwotyo ensi neegwerabira kati tunuulira amakanka gano mazima amaka gano gaalinga makyamufunga mwannyinazaale tewakyali wadde omuntu ategeera twabeeranga wano nga muki ng'ate otuula wano oba otudde bwoti ng'emmotoka ogiwulira buwuliza eri ku geeti neekuba eŋŋombe pipi n'omanya omugagga atuuse obubaga nga bulinga bubaga olwo ne balyoka bansiikira ekinyoobwa ne balyoka beejaga ennyama ensiika ekibumba naye raba senga iwe n'oyogera wekka ye ate naakola ki naanyumya naani mwandese wano ninga kifaananyi nze mbadde eri nga mmanyi olina ne g'oyogera naye neeyogezaamu naye neewunya ngeri mwannyinaze gye yafa n'aleka amakabwa gati n'agaleka wano wajjulanga abantu wano woolaba waali wakitiibwa wano woolaba era byendiko bye neewunya ne ŋŋamba okufa nga kuzibu kukuleesa ebibyo ne kukuleesa amatiribona g'ennyumba bweti n'olyoka ogenda eyo ku lukuusi pewo neekukommontera eyo naye ng'ebibyo birese kati mwannyinaze wano yalekawo mmwe temwalaba temulina kye mwalaba wano tewaggwanga bubaga ng'ekyalo kyonna kimanyise makula engagga lwa bubaga naye kati otuuka ne wano ne weewuunya n'okwewuunya n'ogaana ebyo bikugi wano ewatakyali wadde ekifi ky'ennyama naye senga ekirungi naffe kati weetuli bamulamu weebali Robert muyina makulu ki mwe muyina makulu ki wuno kati mundese wano neerogoza bwomu siina gwe nnyumya naye Robin obulokodo bumulinga nga bukodo kino ki Robert kibuulire kwasaamirira bubbi kyokyokka balina mugaso ki ne bannange senga mulamu ng'akufaako era muntu afaafa n'ebibye bannange senga mbadde nyize kubuuza nkuleetere ku buugi onyweko obuugi obudde bwakawungeezi olugira onywako naye rakyo emyaka gyange gikufaananira bannakawere kati ondeetera obuugi obudde bunaate olwonnakawere omuweeki leka naawe senga kyogamba obuugi bwa bannakawere kyogamba tokimanyi emyaka gyammwe kati mwe mufuna embuto ne muzaala nembanyiga nembawa obuugi ofune amabeere kati nze obuugi mbwagazaki oli mulwadde olina okubeerawo ate ndi mulwadde baŋŋambyeko okufuna amabeere nze nnyonsa nakyo naawe baamu amagezi tosobola kuŋŋamba kumpa buugi nze ekyamazima ndi mulwadde neetaaga ebintu ebizzaamu amaanyi si buugi tetandika okwewujja ebweru n'okufuuyisa nga kiki ennyo kati senga nkuleetere ku kyayi mukalu y'onoomunywa kyayi mukalu ate ntandike kugobagana nanju kigenda ndeetere kakiraabu teri kakiraabu ndeeta kakiraabu kemba nywako buno obudde buba bwa kakiraabu ne mwannyinaze yalinga wano nga zino essaawa azimanyi za kakiraabu n'ennyama enjoki oba enkoko enkalirire ninneeyagala wano senga nze tebaŋŋambye kuwa mwenge baŋŋambye kuwa kyayi tebakugambye kumpa mwe kati awo bireke kubanga munnange mulinga abagamba nti nfe kakati ompa obuugi olinga nga agamba ndi nakawere ate mbu tewali buugi waliwo kyayi mukalu ntunule mu kikopo nga neeraba namunywanga ewange newana ewasemakulu era gwemba nnyo bireke kanfe musanyuke mukole embaga nesenga oli mulwadde lwaki oba onywa omwenge bannange bwemba mulwadde nekitegeeza ki gwonsalirawo kyennina okunywa nekyesinywa obulwadde buluma nze era nze mbumanye nze mbutegeerera nze mmanye ekibujjanjaba kati bw'obanga owulye toyagala kumpa binzijanjaba bireke si byampaka mundeke enfe ne mwannyinaze alimanya nti mwanzita kati senga oba nkuleetere ku mata kuba gabaddeyo nga gengenda oteeka mu buugi waliyo amata amata go gyegali naye omanyi nze ate mu mata neepanka nnyo njagalako ebirungo bingi entangawuzi ng'eno zagogoleeta naye leeta amata so oluta omuntu yajjirwa abasajja n'ofumbirwa naye n'obeera ku bunkenge bw'abasajja kino kiriba kali akasajja kazibu nnyo ke kalina entondo kali awo kanfugiriza kalinga ki tekasobola kunzikiriza kukola kyobola nze we nabeerera ewuwo nali ŋŋenda kakubira ate singa nasigalayooko ebbanga nali nja kakubira wandiwulidde tekasobola kukyusa naye baaba nawe jjooka erijjemu okakube tokasobola wanje kyogala nyinza okudda ku musajja ate ne mmukuba nga lwaki tomukuba nga wakuba bavubuka ku kyalo kuno
Muganda wange nakula ngenda olusi nenkatunulira bwe nti nenjagala nkepime munaye nakakana kati ensi yanfunza nentuula era ne kankola ki ntunula butunuzi bwenti okakubamuko ne katudda mu layini ne kateerera ne kamanya nti naawe oli muntu gwe kacunya nkakuba endagewa olagewa tolina wammwe naye gwe enzunga gye twazungamu era nziremu ebyo kati nakakana kantuule naye gwe kyoba omanya twatomera kyo twatomera muganda wange twatomera oba ate gwe watomera mpola kuba tolinayo yadde n'omwana naye saasira nze eyazaala nga n'abalala babandeetera mbalabirire nze siyinza kuzaala kati naye kali akasajja kange nga bw'okamanyi kamuwonge ke kalina olugezigezi kali awo tekategeerekeka ddala nkazaalira akomba siwedde buggwe kituufu naye ate nze ngamba wandizadde nga bukyali kuba oyo omusajja afutandise ofuna ku ssente agenda kukubako omukazi agambe ate oba munaye tozaala nze njagala mwana naye kati gweoba olaba akanya mukazi kyayinza okukaagala nga bw'okalaba ku luteeka lwako kati olaba gwe wamwagala nga talina ssente yali nnaku singa tebyali bizibu bya nsene byali binzunza nze sandi mwagadde tewali mukazi asobola mwagala nga bw'omulaba anti olaba baaba wajja kujjayo omulala era ng'alina ennaku ng'eyiyo ate jjukira wakaagala kaavu tekayinaawo yadde kati essaawa zino kayina ssente wagenda kujja omulala nga ye agoba kimu ssente naye nze amagezi ge nandikuwadde zaalayo kamuwulire oko emmere okuzaalako kanindemu waakiri tubeeko we tutuuse ndabe nti waliwo ekaguze poloti tuzimbyewo awo njagguma naye nga tukyali mukazi gwo sigenda kuzaala ako katandise ofuna ku ssente kagenda kukikinalirako n'akawulira tekasobola naawe gye tuvudde wala mpozi nga basajja kwesiriwaza kwebuza magezi naye ove ku mukazi gw'otobye naye mbwako nga mutuuse mu ssente ate omulekewo ate oteekeko akatangawuzi kamudarasiini ako ne kakaawa akafa ak'emmwanyi akaganda oba oteekako kale senga kyayiye mulungi kati ekyokulya ogenda liirako kikuba waliyo ebinyeebwa n'omugaati mwe temusiika ku magi era banaye mwanyinaze wafa nnyo olumu mpulira nga njagala nsiremu nkukaabire na bupya kubanga bannange wafa n'ofiira ddala n'ebibyo mwanyinaze yabeeranga wano n'alagira enkoko ne zibiika amagi n'alagira ne bansiikira mmwe temusiika ku magi senga amagi mulamu agula gabeerawo ne kati tegaliyo bannange era bannange ezivaamu omukulu gamba omuntu afa n'afa n'ebibye kale leeta ekinyoobwa ekisiika ate n'akola ki senga kankuleetere lwakyo wangi senga sooka ojje lwakyo kyengenda okubuuza saagala onnimbe tusobola kulimba senga omanyife abantu abakulu amaaso gaffe galaba nnyo ate eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba nze obwedda njogera naawe nga nkulaba nkulabye otutunuuzi otulaba ne wano wonna walaga oli lubuto teweegaana nakyo nze ndi muntu mukulu nze ndaba ndi kafulu gwe tebakugaa nti nze ndi mulerwa nze nzaalisa abakyala noga ebyogero kaakati gwe nnimbe gwe ndabirako ddala labalaba n'amaaso gonna gaago galaga era kaakati awo gwe kakasa bukakasa nti kyekyo olabe bwe nkulaga omukwano ngenda kwagala gwe ojja kwewuunya kubanza ebyo bulijjo bye nninda njagala lubuto wano ogenda kuba omaze tokyalina kintu n'ekimu kikugambwako senga ndulina awo nno awo kati wano otuuse oteredde tewali wano agenda kuddamu kugambako ekyamazima lakyo kankubuulire n'emirimu togenda kuddamu gikola ogenda kutuula walinze enkole ebyo bulijjo byenjagala naye gwe munnange obadde nga wanoonodde oweesulubabba tolina kavaayo wadde akakuba mu kisaka naye kaakati awo kongambye ekyo ate nga nange neerabiddeko lakyo ngenda kwagala kati gana amaka gago era tolaba nti Robert ye yasamya neyezonzazonza naleetaleeta obuwala bonna kati buli akajja wano mpita nkakugobere teri agenda kuddamu kuzanyirako wano ng'olina olubuto naye kale senga ngenda kwagala gwe kande tokyayi senga kale yanguwa webale nnyo ekyo makula ngenda okwagala ayayayayaya naye ate
kakati kino kirobert nakyo mbadde nkitwala mu kkomera kale laba obubbi bwe kindeetedde obuzibu obubbi bwakyo kati bwe buli mu kumbonyabonya singa tekyanziba nze nandibadde siinaako mutawaana kyokka olubuto lukyetaaga ate njagala kisiba kati olaba bwe bimbuzaabuza ate ng'ekyamazima sisobola kukisiba nga lakyali lubuto